abatulaba abalaba bukedde TV bebaziza nnyo okuwangayo obudde buli lwa Sande ne mugoberera nga Emboozi omukenkufu. Mwebale kugoberera era mwebale kutwagala, mwebale kunyumirwa ate nga we muyiga kintu kikulu nnyo. Oli omusajja omukenkufu yakiyita edutainment, toyiga ate n'ofunamu n'essanyu kubanga ebintu by'ensi bino bisanyusa. Tolina kubeera awo ng'onyiize buli kaseera. Nzayogera naawe siri mulala, nganze omukenkufu yennyini Julius Nyanzi okuva mu Prof Bioresearch ku Ekotorio Mall ekisenge 1502 we tukakalabiza emirimu. Gwatanayitako ku Ekotorio Mall nkugamba nti osubwa bingi, ebirungi byonna biri ku Ekotorio Mall. Abatuuseeyo batujulira, abo basanyufu beewuunya bwewuunya, abamu beewuunya oba tuli bannayuganda. Tuli bannayuganda, nze ndi muzukulu wa Kayira Gajuli. Naye lw'okuba nti Katonda naffe yatuwa amagezi tulina okwerwanako, buli we twebaka era mu maaso awo njafunayo akatambi nkabateereko nkubuulire ebbaluwa ekyasinze omusajja Omuzungu gye yawandiikira omuddugavu ng'amulaga ensobi z'akola, ensobi ez'ettaano ezimukuumidde awo waali. Naye ng'ensobi ezo zonna ettaano z'omusajja oyo ze yayogerako kyerupe, ebintu ebyo bye nsibanjogerako wano nga mwe muli ebyokutandika okunoonya amagezi n'okutandika okweyagaliza. Ffe tweyagaliza nnyo kyovulaba tetugenze maaso, ne bwe tutandika okulaba nga ffenna twewagala ng'ebwe ntero bagamba eŋŋombo yange eri nti ekyuma kiwagala kyuma, tujja genda mu maaso. Era mu mbeera egyo tulabye ebintu bingi nnyo, tutambudde lwa Sande tulaba tubaako ekipya kye tuyiga ate ng'ebintu ebyo bitwetoolodde. Sande ewedde nga bwe twalaba twayiga ku bizigo by'ekinzaali. Ebizigo by'ekinzaali byasanyusa nnyo abantu nti omuntu yakiyiga nti okwesiga oluusi petrol lya mujeri nga toli motoka okola nsobi. Ebizigo bino bye twayogerako ebya tamaric butter, era bw'oba teweesiga tamaric butter ojja kugenda kubaganga kubanga ebintu byonna ebyamabiri wano nga bwe nakugamba oluwonzi lw'enkoko, oluwonzi abatalumanyi lwe bayita cob mu luzungu ekimyufu ekyo, kabuta akalimu kanyiriza okuzaama n'abakadde ne badda buto ovanga ku kizibu ekigoba obukadde. Zonabeerawo nga wa myaka mukulu mukwogera naye mu ndabika nga tagirabika, okibuuzanga Oprah Winfrey abamumanyi. Era twagamba nti kutambulirako ne sabuuni ava mu bikoola by'amapaapaali, African black soap. Nga bwe tuzze era tutambula era abasoma peji yaffe ŋŋanzi ey'Emboozi omukenkufu olwakusatu mu bukedde olwokusatu mwalaba ekimera kino kye twayogerako ekya flax. Flax afuuse flax era gwatanaaba kuyingira kyombo kya flax kugamba nti kyosigalidde. Flax twakulaga engeri gy'asobola okuyambamu okugoba obwavu. Flax bw'oba omutunuulidde kye kimu ku kimera singa nzabadde akulira operation wealth creation nagiggyayo n'embooko abantu ne bakirima nga kwogasa ne kalitunso ono wa lemoni. Ebintu bino bibiri biina bye bikola eby'amaanyi era nze nange ntulaawo mu kati nga bwe nnywennywera ne kasitevia nenewuunya ebintu bino ebibiri kubanga bikola ssente ate nga biyamba ku bulamu, biyamba ebisolo, biyamba ebimera ebirala, tebiina ndwadde zibiziyiganya, tewali biwuka bibisumbuwa n'abantu ne beesibwa ku bintu ebyo ebirala ebibatayamba. Naye era nga bwe nakugamba era mu mawulire gaffe ago nti abasajja abangereza baasalawo ffe tulime mwanyi na pamba flax ne bamuleka ate nga baali bamuleese ne basooka bamusimbako ekisizi ekabaali era ne bakola ne factory namba ekola ebyambalo by'amagye ga Bungereza. Baana bali bagenda kulwana mu ssematalo ow'okubiri nga flax akula bulungi naye ne bagamba bano Abafirika katubakozese ngo abaddu balime ebiri ebimera ebizibu nga ye mwanyi, amatooke, pamba, ebimera ebyo bizibu era nze wange tondetera ndokwa ne woba mpa za bwereere saagala kubanga ekisooka tebiina biriisa biri awo tebizimba bulamu. Emwanyi olina olaba nti ate kafeini asumbuwa alwaza omutima ate amatooke galina empute calories nseno nebonaabonera mu bimera ebyo ne lwaki temulima flax ajjudde ebiriisa eminyo buto omega 3 ne omega 6 nga ali mu byennyanja. Nituzimba obwongo kubanga obwongo obutuli bulimu tusumbuwa
nakugamba akakebe kamuka na akomutwalo kayamba umuntu nasobola okusimba eka namba nofuna mukiro bibiri abamawulire bakolamu ensobi bagamba kilo 13 ejo nyaga tukitereze ziri kilo bibiri buli kilo njugula mitwalo ebiri rero basinga mpulire bibozibozi byamalwa nti ate twalima obusaanyi wano simanya twalunda obusaanyi twalima moringa twalima vanilla tetwafunamu nkugamba ntya nti bali mwaguzanga ba midomeni bali abasajja be bayita abakayungirizi nze siri kayungirizi era gwe abadde ajja atugoberera ozoolaba ebintu bye tukola n'awaadi ze tuwangudde ebintu tubikola kati nze bw'olima n'oguzanze bamidomaani bonna obaagobyewo oguza omuntu yennyini eyeetaaga ekintu ng'olwaleero njagala era twogere ku clove oba kalafu abantu abasinga mumumanyi kalafu naye nga tetuna bagenda kalafu waliwo aŋŋambye kati nenamba nga tagituwadde kanjikuwe ojo weefunira ensigo n'obusigo bwa flax eri 07026 06652 eri 07026 06652 eyo erine ku WhatsApp n'endala ey'MTN eri 07795 9652 eri 07795 9652 tuli ku ikotoryo mall ekisenge 1052 ku level y'okubiri onoonya Prof Bioresearch waliwo akakoola kaliko ekigambo stevia sukaali w'obutone kakulagirira wetawano yambuka kati otuuse webale kujja kawone kakwaniriza ku mulyango kalaba atuuka ne kasaasaana ogenda okulaba ogenda otuuka wali ngaokkakkanye munaye nga mubadde nkubugambye nti kalafu olwaleero gwe tugenda okwogerako kalafu gyerinnya mu luzungu bamuyita clove oil oba clove seeds oba clove buds clove muti gwa byafaayo nnyo era clove gwe muti ogukyasinze okutundibwa mu nsi yonna clove ayina likodi y'amaanyi clove ate ng'ekikusanyusa guno omuti gusinga kulimwa wano mu baneiba baffe ab'e Tanzania era nga naffe wano tugulima waliwo abamu benyumanya abalima ebulago clove nemu wano mu Buganda abamu nga bayina emiti gino clove gwe muti ogukyasinze okuba n'ebyafaayo ebingi nti clove oba kalafu mu lugga abaswahili bwe bamuyita era mu luganda tumuyita kalafu yasingako ne gorodi nga ensi yonna enoonya clove era waliwo ne kampani ngeeza aba Dutch gye bayita Dutch East Trading Company ne British East Trading Company zaali kabwanango nga bwowulira kampani za wano eza buli wendi kufuna bwe zibbinkana onaaleeta promotion eno nono naaleeta bitu si byango bya bizinesi mpozi nga gwe tona bakola ku bizinesi ne bali we baali era waliwo n'omufalansa omu gwe bayita Pieri baamukwata ne bamusiba ewe Zanzibar emyaka 10 yali abba Clove ngaali mu mubbe Zanzibar kizinga kiri Tanzania awo yali ali mu mubba ne bamukwata ngaga mutwala Bufalansa ye kalafu ne kalafu gwo yakamuulira amanyiwa ba Afrika ba wano tetuwebuuza ebintu ba tubimanyi nga tubikoze sana inga tetusaayo moyo na kumanya ne gwandaba esaawa zino Clove abamuli na muli akati muli mukulya pidaawo mbalabye kati abamu mwewonyiza kyekino ekirungo kye bateeka mu pirawo kyekiwoomesa pirawo nawe ne weewuunya nogaba naye musajja swahaba yakoze pirawo hajati yakoze pirawo kino shei yakoze pirawo ye clove mu luzungu bamita clove ate mu luswahili oba mu luganda bamita kalafu kalafu yagenda mucere n'awomesa omucere era ayina ebyafaayo bingi era mu luzungu olubo lulimi olukenkufu bamita sezigiamu aromaticam bongerako aromaticam kubanga ayina aroma n'olwaleero njagala tutunulire buto ava mu nsigo zino gwe bayita clove oil owaliwo olumu we nali wankokoko abatera okugoberera emboozi zino ez'omukenkufu ne bambuuza ne bagamba mukenkufu ng'oyagala nnyo buto ne mbagamba ekintu kimu
ekitulemesezo genda maso nadala mu bintu bine bya research nga abafirika concentration umusajja akwali tabiri ezeddagala nozunywa notasigazana munyogo na mubiri nofuka kuva ku macha paka Sunday paka Christmas ewetuka rukubantu mazimerere nehe oyira abawamanyi era guwango oyina ekintu kyogula kigulenga mu oil form kubanga byoteta gabyo naba babijemu ne tusigaza kige kirunga ekyamanyi kati ne Clove ono Clove oil rwalero gwenjogera ku Clove oil musufu muzibu kubanga ebyuma ebyo nabibagamba mujye mubigule muri aho mukyali mu doyi doyi abantu bakola sente kati gwakola pilao mufacho koze so busigo buno umuntu nabulira mu kyere nawe ngo mu kyere gurumira gukora ki abandira banakuzina abatayina manyo ugena kuranga amanyo gonaga gagara kuvamu muteremo amatonda abiri mu kilo olawe pilawo otamazewo kati gwandaba ngo ina restaurant saba zino ntimanyo tadde ko tv abantu bali mukulya kakrovu singo badde nako oyaguze plate em okendo kakana asobola gula plate satu kubanga alenta appetite ayongera appetite ngabwe toyongera kumanya ku Clove amanyikidwa nga kalafu kati umule mu katono nga nange bwenewa mu ka Clove anti ee mtu byakwefa ako.